Ssabadumizi wa polisi mugwanga lino Martin Okothochola ataddewo akakiiko okunonyereza ku bakozi be naddala mu kitongole ekya traffic kubigambibwa nti beezibeka ezimu ku nsimbi ezengasi ezifa mu Purple Express penalty ticket ezikubwa ebiweebwa abavuzi b'ebidduka ebipapula ebyo abakwatiddwa mu misango egy'enjawulo. Kunoonyereza we kujjidde nga abamu ku bapoliisi ebidduka bakezibika ensimbi ezisukka mu buwumbi obusatu. Sekamu wa polisi mu Uganda Fred Enanga ategeezezza nti abamu ku bakulu mu poliisi ebidduka bawummuziddwa ng'okunoonyereza bwe kugenda maaso. Inspector General Police yataddewo akakiiko okuva mu bakesi bambega n'aba finance okwetegereza ticket zino 2,210,561 n'okuzuula baani abalina akakwate ku kubulankanyizibwa kwa ssente ezo, then tulyoke tubategeeze mu budde. Mu bimu aba auditor bebyafuluma balaga nti abakozi abamu abaali bamaze ebbanga mu kitongole kya EPS bakyusibwe era ASP Nabi Mafarida n'ajibwayo n'aleetebwa mu ofiisi ya PRO wano ku kitebe ekikulu era ali wansi wa ofiisi yange mu kiseera kino. SP Ansasire Claire ne SP Auma abo nabo bakomezeddwawo ku kitebe ekikulu. We kinaazuulwa nti balina akakwate ku kubulankanyizibwa kwa ssente zino era alipoota eyo mujja kuba mugifuna mu bujjuvu. Polisi etegezeza nti eriko abantu abalala basatu beekutte nga abateeberezebwa okuba mu kabinja k'abazigwa abeenyigira mu bikolwa eby'okulumba amasomero ne batta abakuumi n'okunyaga ensimbi era yabagwekereza mu bitundu by'e Bugiri. Abakwate kwe kuli Bukenya Nicholas, Gabula Arnold ne Sebuwa Nicholas nga bakwatiddwa polisi ya Flying Squad wamu ne polisi y'e Bugiri. Omwogezi wa polisi Fred Enanga agambye nti abakwate bategeeza nti be baali mu kabinja akali kakulirwa Babu Yusuf n'abalala abasooka okukwatibwa. Bana abasatu twasobodde okubalondoola era Flying Squad n'esobola okubakwata era ne tubakomyawo ku kitebe kya Flying Squad ekikulu wano ekireka. Mu kweyongera okubabuuza ebikwata ku bikolwa eby'obumenyi bw'amateeka, bano baavuddeyo ne balaga nti awamu ne mukama waabwe Babu Yusuf ali ku rimanda mu kiseera kino baasobola okukola obulumbaganyi ku masomero agawerera ddala 12 mwe baanyagira ebyobugagga eby'oku ssomero ne ssente. Amasomero gano mulimu Kyadondo Islamic SS, Matuga, St. Pius e Masulita, St. John's Junior Seminary Swangere, St. Andrew Kagwe Kabimbiri, Almadina Primary School Wakiso, Latif Mix Secondary School e Nagalama, Kasao SS, St. Mark Primary School Chebando Wakiso, Umea Primary School Chebando Wakiso, Amahororo Community School e Gombe, St. George High School Kasengeje, St. Eliza Nursing and Midwifery School Enjeru. Omubaka omukyala akiikirira disitulikiti Etoro Saro Pendi ayagala obufumbo bw'akawundoka ku byeddirisa buteekebweko ekkomo wabeewo ekiseera nti omuntu bw'akimala ne munne nga bali wamu ng'olwo bafuusa abafumba abakkirizibwa mu mateeka. Omwaka oguwedde omubaka ono Paalamenti yamuwa ekiseera eky'okugenda eteeketeeke ya Deni Bago erya Marriage Bill. Omubaka Pendi agamba nti amaze okuttaanya ensonga zonna ez'okwebuuza ku bakwatibweko ensonga nga kati afundikira Ebbago lino. Onategeezezza nti battaanyiza n'akawaayiro akanaagira ebiro abaagalana bye balina okubeera awamu basobole okutongozebwa mu mateeka nga bwe guli mu ggwanga erya Malawi, nga omu bw'abeera abaagalana bwe babeera bonna emyezi mukaaga nga bali wamu baba bafuuse abafumba abakkirizibwa mu mateeka nga nno kanakawaayiro kanzingiramu n'okugabana ebyobugagga mu bafumbo. Egenda kuyamba buli muntu yenna. Ekintu ekikulu nti Bannayuganda basinga bali wamu naye ate si bafumbo, tebaawandikibwa wonna wonna, so naye nga batuula buli omu amanyi nti ono mukyala mukyala byanyima, ono mukyala gundi, naye nga bw'ogenda mu mateeka tebaabawandika. So kino kyetulina okulaba nti tutereeza ensi endala. Ogenda Malawi, ogenda Tanzania, kasito mala miezi mukaga n'omuwala w'omuntu baino bawandika nga mwami na mukyala. Nga tugenda mugebweru bingi byogeddwa naye bino binajjukirwanga.
ndiba sanyufu eri abobona abenyigide mukusimbe miti kajibe jembao oba ebibara tuline subi ndisinga tunayongera okujumbira kaweifu ono uwoku kumo obutonde bwensi mumaka mumasomero wanseri mumiruka mumagombolora nebitongole by'obwakabaka ne government ya wakati tujja kusolera ddala okutaasa ensi yaffe. Bigambo bya Ssabasajja Kabaka Ronald Mwenda Mutebi II. Katumalize n'abamu ku bannansi b'eggwanga erya Papua New Guinea basanyukidde kya minisita waayo w'ensonga ez'ebweru okulekulira oluvannyuma lw'okwekalakaasa okwabaddeyo nga bawakanya omukungu ono okudibudde ensimbi z'omuwi w'omusolo bwe yagenze ne muwala we ku matikira aga King Charles e Bungereza ate nga yapakidde n'abakungu abalala 10 bonna n'abasaasaanyizaako ensimbi bannansi tebagamba nti abadde tekyetaagisa. Muwala wa minisita ono yasoose okusaasaanya ebifaananyi ku mutimbagano ng'alaga engeri eji atambulidde munyenyeze bbeeyi n'okugula mu zisemaduuka ezisinga ebbeeyi ekyanyizizza bannansi wabula bwe beemulugunyiza minisita kwe kubavuma ti bannakyalo aboolesa amaalo wano ne baatanulidde okwekalakaasa okutuusa lwe yalekulidde. Nze Olivia Kwagala, geego obudde buno.